Mudemu komewo Mr. Update nkomyewo network luli ebadde yekyanzeemu Mr. Update akomyewo live sharinga yita munno mudemu mukomewo nga muli bangi nnyo Mr. Update nze nasazeewo kugumba wano ku Twedi Tower ku kooti we nasazeewo okugumba nga bwenfuna amawulire gonna agafa munda update zonna ezifa munda nzifuna buterevu update zonna ezifa munda nzifuna buterevu ngenda kubaako ebintu ebimu bye mbategeeza muwere waliwo ebintu ebimu bye ngenda okubeera nga mbategeeza ku musango guno ogwa Nuup case Nuup case updates Mr. Update kasitolengera nga Mr. Update ear to ear smile erumye kasitolabanga Mr. Update nga ear to ear smile erumye omanya nti ekintu kiri ku muzuuli bwente we nabagamba nti Mr. Update factors zonna ziraga Mr. Update ye Nuup flaga beera Kawempe North ne wankubadde era mwenna mwali ku side yange naye waliwo era abaawakanyanga kinaaba kitya munnange ekintu ne kiba n'olunaku olwaleero omusango gwa NUP oyagala toyagala omulamuzi Sekaana ekintu yakitadde yakisesemye naganze sina kyakola NUP eriwo mateeka obuyinza bwakyusibwa mu mirembe buli kimu kitambula bulungi nnyo ze Mr. Update nagambye kaŋŋumbe wano ze kaŋŋumbe wano mbenga update zonna nzibawa era mbasaba abagenda okwagala ensala buli kimu genda kifuna wano ku the update online page kwe muba mwekuumira temuvaako kwemba mwekuumira temuvaako sharinga yita muno waliwo ebintu ebimu bye ngenda okubategeeza nga nammwe mweteeke mu kifaananyi ky'omulamuzi Sekaana oba kiraba mutuule bulungi mbaweeko ebintu ebimu nammwe mweteeke mu kifaananyi ky'omulamuzi Sekaana ekisooka ekibiina kino bwe twali tukifuna buli kimu kyagoberera amateeka kyekisooka ekyokubiri kyenjagala okubategeeza pulezidenti waffe owa Uganda addako Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda kunominatinga ng'ennaku z'omwezi 3 Electoral Commission teyandigenze maaso na kumuwa lunaku lwagenda kunominatinga ku kintu ekitaliiwo ku kintu ekitagenda kubeerawo waliwo ebintu nga byo olinako osana simpologiki kati nganze lawyer to be LDC student to be njagadde mbabuuseko ku bimu nti gwe tandika kutunuulira characteristics ebiriwo olwaire bigenda maaso mu ggwanga Uganda nga pulezidenti waffe bamaze n'omukonfaminga ku Electoral Commission olunaku lwa nominatinga n'essaawa n'eddakiika n'obutikitiki tebasobola kugamba nti jangu onominatinge ku kintu ekitaliiwo mukiwula kyengezaako bagamba mubeeko factors nammwe ze mukonsideringa nti nga gwe mulamuzi obanga gwe wennyini atunuulira ebintu nga ebigenda mu maaso waliwo ebimu kubigwawo oba ebimu by'otunuulira Mwai Museveni nga kuba yagezaako okulanga bino byonna abivuga singa babadde baagala okusaanyawo ekibiina kyaffe olwaliro tebandituwadde na date ya pulezidenti waffe lunaku lwagenda kunominatinga ekyo kiri self-explanatory ekyokubiri bakandidate abanominatinze ku bifo by'obubaka bwa parliament nga nange Mr. Update mwontwalidde tuli 3 n'omusobyo ku NUP ticket tuli mu 3 n'omusobyo ku NUP ticket bw'ogatta ssente ze baatubbyeko for nominations njagala wabeewo angattiramu abantu kamalu gatta wano Mr. Update miliyoni 3 times 3 mbulira biliyoni zibameka wabeewo angattiramu awo ezo ssente osuubira nti Electoral Commission ba government y'eggwanga Uganda erirwadde okuzirifandinga singa ekintu kino bakisazaamu waliwo ebimu by'olina okutunuulira ng'okoyinako osaba okozesa logiki mutegere kye mbagamba waliwo ebintu ebimu by'olina okutunuulira ng'olina kukozesa logiki nogaa nti Mr. Update natugambye ensonga nti ku ssente ze twawaddeyo for nominations buli muntu miliyoni 3 abasajja abo balirwedde okuzirifandinga singa batusazizaamu ekyokusatu bakansalas abanominatinze ku NUP ticket bali mu 5 n'omusobyo ezo ssente osuubira Electoral Commission ozirifandinga
Ekirala kyenjagala okubategeeza mwe abali ku the updates online page gwomanyi ng'osazizaamu Ssegirinya eyo ebaku kuyebeze. No, this is reality. Ssegirinya n'omusazaamu Ssegirinya n'omusazaamu n'osazaamu Joel Ssennyonyi n'osazaamu Zaake Francis Butebi n'osazaamu Kazibwe Bashir Mbaziira n'osazaamu President wa Uganda Dako. Government esulako Government bwesulangako mumanyanga nti Mr. Update ebyayogerako tabitegeera. Mbagambye government ye kwolwo lwegenda kwolwo kubanga bulijjo tunoonya spark off gye tunoonya abantu nga tunoonya kye bayita collective effort, collective struggle fene tugatta ne tugamba nti kati kyabikenga mwalabe ekyagwa ebugerere ebugerere it was a collective effort. Abantu bonna ne beegatta ne bakkaanya ku kimu nti Kasabba Mwami Museveni tumutwale nga kaguddeyo. Yali adduse bazza muzze, yali adduse omusajja yali adduse, yali ataddeyo njabala bazza muzze ne bamugamba nedda ssebo sookodde tomanya tuyinza okukwatirira sookodde. Era by then ku Bugerere singa twalina omusajja ow'embavu, singa twalina omusajja enwaŋŋuli nga Robert Kyagulanyi Ssentamu nga yaliwo by then mu Bugerere, singa gavumenti ya Uganda yakyuka dda. Nkiddamu singa ku Bugerere period twalina omusajja enwaŋŋuli, twalina omusajja ow'embavu, twalina omusajja enjasabiggu Robert Kyagulanyi Ssentamu, kwolwo Mwami Museveni singa twamutwala dda, babuulira mazima, singa twamutwala dda kwolwo lwennyini ku Bugerere. Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yali alayira bulayizi kyali kiwedde kubanga omusajja yadduka bazza muzze ne bamugaa sookodde tomanya tuyinza okukwatirira bajja no Sejjusa atubuulira natugamba nti omusajja yali adduse. N'olwekyo kinyagala okubategeeza ki, tosobola kubeera ng'odiikiri yalinga ba candidates ba Nuupu bonna abanominatinga nti tebaliwo mbutuufu n'osulako. This is reality baganda bange bali ku the updates online page. Ku eba egudde mu ggwanga Uganda era Mwami Museveni n'akikola n'alagira omulamuzi n'ajjawo ekibiina kyaffe aba atwanguyiriza gino emyezi 3 egibulako agenda leero. Aba atwanguyiriza gino emyezi 3 egibulako leero aba alina kufubutuka ebyo agenda okubyogera ng'ali Ntebe ennyonyi etokota nga batadde nga ne pilot atudde ng'abomba bubombi. N'olwekyo kyenjagala okubategeeza nga Mr. Update n'amawulire ge n'akalobawo ensala eri ku saidi yaffe saagala muggwemu maanyi. Lwaki bino baabireeta kubanga omuntu ayinza okugamba Mr. Update ensalawo bwe banga eri ku saidi yaffe lwaki bino byajja? Wenjagala obbabuulira. Mwami Museveni musajja omugezigezi. Omuntu omugezigezi taba mugezi. Omuntu omugezigezi taba mugezi. Wabula abaawo ng'abuzaabuza bw'ati agezaako okubuzaabuza. Kati yaleeta ekintu kino atusala omuliro. Era osanga abantu abamu nga baggwamu n'amaanyi munnange ekintu bagenda kukijjawo. Eyo debate bwetyo ekintu bagenda kukijjawo. Eyo debate bwetyo Mwami Museveni gy'aba ayagala. Eyo debate bwetyo ebadayivatinga ne bajja ku mulamwa ogw'okubeera nga muteekawo embeera emulwanyisa, ogw'okulaba nga muteekawo embeera ey'okusomesa bannayuganda twebeereddemu tutya, ey'okulaba eyo y'embeera ye gy'aba leeta kino yewa diversionary. Ekyo mulina okumanya abali ku the updates online page ti Mwami Museveni y'enkola ye ya diversionary. Bw'alaba ekintu nga kidduka kati yalaba NUP ng'eddukira ku speed eza yiriyiri n'agiteekamu ekijinji n'agaakamba asulemu ekijinji ky'omusango atusale speed ne lwakuba beyagala asale speed ate yatusanga tulaba mwe mulowooza Mr. Update nandyambadde suuti yange enenyiridde bweti nga sisuubira wiini neza munengera Mr. Update suuti njikubyemu etayi malembe nindirira wiini kubanga mmanyi leero tugenda sula mu mattansejjere. N'olwekyo newankubadde ng'ono omusajja abalamuzi yabalonda abakakiiko k'ebyokulonda yabalonda munnange omuntu osobola omukubira omuntu mu muzannyo gwe n'omukubiramu bwetto n'omukubandis down. Omusajja gwe bayita Kabila yategeka akalulu nga yaloze chairman w'akakiiko k'ebyokulonda. Kabila baamukubira mu kalulu ke kennyini ke yeetegekedde nga ne chairman w'akakiiko k'ebyokulonda yamulina ne bamukubira mu muzannyo gwe. Omuntu omu yaŋŋamba Ssegirinya bw'obanga olwana ebikonde n'olabanga liifa lyalina oludda lwonna lwaliko gw'okubagana naye eŋŋuumi mukube kye bayita knockout
tulabe liifa libwagamba nti ono gwe bakubye n'amannyo gayiise yawangudde. Nolwekyo mwami Museveni mukaluke tugenda mukuba kye bayita knockout. Tugenda mukuba knockout. Nga byabakama ayagala tayagala ayina kugamba I declare Robert Kyagulanyi Ssentamu as the president-elect in the Republic of Uganda. Nga ayina mulangirira ayagala tayagala ajja mulangirira byabakama I declare Robert Kyagulanyi Ssentamu as the next president of the Republic of Uganda. Robert Kyagulanyi Ssentamu ajje yenna ng'anyumye ng'ayambadde ng'atonnya alayire. Robert Kyagulanyi Ssentamu solemnly upon that I will serve my country without fear or favor, help me God. Nga Robert Kyagulanyi Ssentamu ye president wa Uganda nga ba Mr. Update batudde wali nga buli kimu kitambula bulungi nnyo era gulewo kye bayita 11th parliament. Bino byenjogerako mulabanga ebyokusaaga n'ebibulako emyezi mitono nnyo myezi bibulako myezi 3 gyokka ekintu kiggwe emyezi egi. Nolwekyo kyenjagala obategeeza bali ku the Update 9 page temuddamu na kwestressinga oba omusango gugenda kuggwa gutya oba kigenda kubeera kitya oba guggwa gutya. Munange ekintu kyawedde dda kyenjagala okubagumya mwe abali ku the Update 9 page nti wini eri ku saidi yaffe. Bannange kye bayita amaanyi g'abantu tokizannyirangako. Kye bayita amaanyi g'abantu tokizannyirangako. Nze nafuna tiketi lwa amaanyi g'abantu olw'ensonga zonna factors zaalaga eno ku ground gye nva ng'abantu bagamba Segirinya gwe twagala nenfuna NUP ticket. Singa tegaali maanyi g'abantu NUP ticket nali sigifuna because party yaffe yazimbibwa ku kye bayita people power. Kwe yazimbibwa ti amaanyi g'abantu kye googera kye kikola. Naguno omusango amaanyi g'abantu googera ebitundu 10 ku 10 nti NUP erina okubeerawo. Nolwekyo bannayuganda bannaye mbagumya mube bagumu temweraliikirira ekintu kyonna kigenda kubeera mu zuuli nnyo. Era omusango guno wini eri ku saidi yaffe nganze Mr. Update amaze okusindikayo zi drones ne zibanga zimbuulira buli kimu ekigenda mu baaso. Nolwekyo mube bagumu omusango guli ku saidi yaffe. Omusango oba wini eri ku saidi yaffe ekintu kyawedde dda naye nga mukimanye mwami Museveni yaleeta kino okutusala speed kwe twali tuddukira. Era speed kwabo abatamanya Museveni kyaggusa bagisalamu kaabamu ne bagamba nti why esereza ebifaananyi kanteekemu ntonotono ekibiina kyaffe bayinza okukisazaamu kati ako kokka k'ogamba ebifaananyi kanteekemu bitonotono ekibiina kyaffe bayinza okukisazaamu. Awo mwami Museveni yaba amaze okwakiivinga kyaba ayagala. That's why ye enkola ye always bw'alaba ekintu nga kidduka speed ng'akiteekamu ekkuuli. Bw'alaba ekintu nga kidduka speed ng'akiteekamu ekkuuli. Fe abaddewo mbyobufuzi myaka 13 ola alongo yebadde enkola ya mwami Museveni. Nolwekyo kinyagala bategeeza ki omusango twaguwangudde dda. Oba Sekaana mutadde ku gani point oba akoze atya Sekaana ensalawo yagikola dda. Kubanga omusajja yajja mu kooti ku cross-section yennyini nga tewali amukase ng'akutte ne Bayibuli n'alayira. Musajja yatunkonge Kibalama n'agamba nti bannange buli kimu kye twakola twakikola mu mateeka. Ne bamubuuza ni pulezidenti w'ekibiina n'agamba Robert Kyagulanyi Ssentamu. Awo ne tumuwa tiiki. Ne bamubuuza ekibiina kyo oyagala kigenda embuyinza nti ekyo kyensinga okwetaaga. Ne bamugamba ekibiina kyo nga kyali tekiwulikika. N'agamba nti ekibiina kyali kya briefcase nga tukitambuliza mu kaveera akaddugavu. Naye Kyagulanyi Robert Ssentamu bwe yajja n'abanga ye pulezidenti w'ekibiina kino ekibiina kati kiddukira ku speed ya yiri. Ne bamubuuza nti oli musanyufu nti ndi musanyufu. Bannange kati ye Kibalama muyita Fala. Akabiina ke yatwaliranga mu kaveera ak'ekikumi akaddugavu ng'olwaleero ekibiina kyogerwako ng'ekibiina eky'amaanyi kati mu Africa okiyita ekyokusaaga. Kati Kibalama bwe bamuwaamu bbiya 3 wali ku Musa Courts ng'ayagala asanyuse mwami Kigonga amuwaddemu bbiya. Kibalama n'agamba byenjogedde eri bibadde birala naye nga mulina okukimanya omulamuzi ne bwakulaba mu press conference nga mwakaawukana bye wayogedde bye batwala mu kooti. Byoyogera mu press conference teri mulamuzi abitwala. Byoyogera mu press conference
teri mulamuzi abitwala. Ekyo kye mulina okumanya abali ku the Updates Online page. Owekitiibwa afande nziruka mu kanso afande gye bali afande bwedi nziruka mu kooti wano mwebale kunjagala afande mwebale kunjagala neyanziza nnyo amiina ndoza owulira afande anyimiriza naye ageese Girinya tubaagala oyo ye Kyagulanyi Robert Ssentamu kati oyo afande ngambye nawulira nga Kyagulanyi agamba twongeza omusala nga ffe abasirikale kati kolera munamuzo oyo musirikale akwasagadde mu batunuzaamu te musajja mba mulabisizza kubanga agambye gamba Kyagulanyi tumwagala nawe Segirinya tukwagala kubanga baaliko nga balabanga Kyagulanyi agamba ngenda bongeza omusala omusajja bawe emitwalo 4 afanda nyimiriza bwandabye agambye bugambi tukwagala ne Kyagulanyi Robert Ssentamu tumwagala omanyi kitegeeza ekyo mungambye tuwulidde omanyi bitu bino ngenda bibagana mugamba Mr. Update alimba ndoza muwulidde amaanyi ge tulina ago ge maanyi ge tulina bwetyo Museveni bwe tugenda okumutwala aba abasajja abasirikale be mulaba abamu bakolera under pressure abasajja jja bankutenga tugende Mmengo obadde bakeno wansire bangamba yadde tubakutte ne mulimo tuli ku mulimu kyemukola naffe tukyagala kyemukola naffe tukola ki tukyagala. So embeera bwetyo bweri abali ku the Updates Online page ndoza muwulidde amaanyi g'abantu muwulidde Kyagulanyi Robert Ssentamu yoyo afanda ngambye Segirinya yadde omusolo gwaweddeko ku motoka yadde emipiira gikaddiye genda ndowooza gwosaaga ngambye genda ozoganye angambye edduka bwe mugambye nti nziruka wano ngenda mu sitwaga ngambye edduka nga kitegeeza emotoka ne bwefiiraawo afande naye y'omu ku bayinza okusindika ne bagisindike emotoka etambule Mr. Update adduke awo ge bayita amaanyi g'abantu bannange mbagumya omusango guli ku sayidi yaffe abantu batwagala ffe tetukimanyi naye abantu batwagala abantu baagala Kyagulanyi Robert Ssentamu abantu abali silent nga teboogera nga bali wansi eno underground naye nga baagala Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bamwagalira erimbi senge byabwe olw'okuba nti batya Bosco abo bangi nnyo abatayogera bakyesirikidde naye nga essuubi lyabwe n'endowooza yaabwe bonna nga balowooza ku Kyagulanyi Robert Ssentamu era nga baba bagenda okwebaka basooka musabira ssala gw'omanyi abasirikale abasabira Kyagulanyi essaala nga bagenda okwebaka gw'omanyi abasawo abasabira Kyagulanyi essaala nga bagenda okwebaka abasawo gw'omanyi abasomesa abasabira Kyagulanyi essaala nga bagenda okwebaka nga bagenda okwebaka namagamba tuyambe Kyagulanyi Robert Ssentamu abeere president w'eggwanga Uganda omukuume nga mulamu gw'omanyi abamusabira essaala gw'omanyi ba permanent secretary Mwai Museveni bye yalonda nga basabira Kyagulanyi essaala mu bisenge byabwe nga bagamba Kyagulanyi ono singa awangula gw'omanyi ba RDC abasabira Kyagulanyi essaala gw'omanyi ba ambassadors abasabira Kyagulanyi essaala nga baba bagenda okwebaka basooka ne bateeka ebyenyi byabwe ku ttaka ne bagamba ai Katonda yamba Kyagulanyi Robert Ssentamu afuke president gw'omanyi ba minister nga balina mu government ya Mwai Museveni abasabira Kyagulanyi essaala nga bo tebagenda vayo nga bwolaba Mr. Update nga bo bakolera underground era ng'essaala bazisaba ekyo kitegeeza ki mbabuulira mazima mu lutalo bwe luba wabawo be bayita ba underground soldier wabawo ne bano ba ground soldier kati ba underground soldier bwe begatta ne ba ground soldier ebeera nsasagge kyovana bambagamba nti omusango guno oyagala toyagala twaguwangudde dda n'ebitundu 10 ku 10 ekyo mbeba gumu Segirinya olaba mbagambye kino mumubeere ku muzuulire kyovula Mr. Update essuuti njijjeeyo bulungi nnyo because nindirira nsala nze Mr. Update ngende nedigidire bannange sheyalinga yita muno abantu mbategeeze tikigwa leero naye nga awini eri ku saidi yaffe because amaanyi g'abantu kyegoogera kyekirina okukolebwa mbagambye sekaano omulamuzi bamutiisiza mabega kawo bamuwamba ne bamuteeka ku gani point ne bamukola ebintu byonna n'agamba nti lwaki nsala omusango ogundabisa ekirala ne Mwami Museveni ne wankubadde nga okutegeera kwa kugenda kukendeera naye tasobola kukkiriza kusazaamu Segirinya osazeemu Kazibu Bashir Mbazira osazeemu Joel Ssennyonyi
osazeemu Medadi Segona, osazeemu Robert Kyagulanyi Ssentamu, osazeemu Chairman Nyanzi, ffenna abeesimbyewo nti otusazeemu, kugambye tuba tugenda kuzuukukira ku majja. Mwami Museveni n'amala akoleyo ensobi, tuyinza omukeera ku majja nga Misa aba yadduse dda, tasobola naye kikola, naye si fala. Newankubadde fala naye waliwo obwa fala we bukoma ne we butandikira. Muntu ayinza okuba inaagana naye Segirinnya ono falamu naye si 100%. Munnange yadde omusajja ebintu ebimu abakabi bake, naye era alina ekimu kyatunuulira naga nti kino kankole ki kino nkugambye yali ali ku intention ya tusala muliro ngera bwolengera abantu ambwe balina endowooza bambi katulina abantu baffe bali mu diaspora. Abantu baffe bali mu diaspora amaanyi gabaggwamu mangu, bambi abantu baffe ba diaspora temuggwamu maanyi. Diaspora team amaanyi simanyi lwaki gabaggwamu mangu once munaye muggwamu mangu amaanyi ne mugamba munnange Segirinnya kati bitusobedde Segirinnya linnya mwana mbadde nno ngenda nensanga General Pondo bambi yamenyeka musajja waffe General Pondo General Pondo sajja waffe General Pondo huyo yamenyeka kiri kitya kigwa leero kiki Kiria kiki mwebale kusaba bannaye mwebale kusaba n'omusango tugenda guwangula mawulire agavaayo kintu kiri muzigo nnyo mawulire agavaayo ekintu kiri ku muzuuli era bakinge mabbali osibya abantu kiri ku muzuuli bane General Pondo ng'olabye muganda wange sorry General Pondo, what happened General Pondo? Can you explain to the people, because people have been asking what happened to General Pondo? They are no longer see you on the ground, they are no longer see you on the front. What happened, my brother? I got broken after the days Papa attacked us there. Then some people of NUP also started fighting for the flag for councillor. Increase the volume. Some people of NUP when they started fighting for the flags for the councillor. Then I was with the fire base members here. So we tried to climb up to see who are those who are fighting. That's when I slid and I fell down. I broke my leg 3 times. It's been already 1 month. It's been 1 month. It's trying to heal. Here the bone came out. Another bone came out here. Behind also. Here it's broken. They say they can't put you here. Inside the bone is broken. Even when your press is broken in there, they need to. Here the bone came out. Here the bone came out. And here? Yeah, and here this one is still out. This one is still broken, it's out. Because I see. Yeah, it doesn't go in. It's already 1 month. 1 month? Yeah. Now here, they say they need to put a metallic screws from inside, because even if they're Koyunga, when I stand up, it opens again. It's open. So yesterday I was in X-ray and they say I must look for the place where they can cut here open. They put for me the metallic for 6 months, then they will remove it after. That is what is happening with me. But currently, I'm doing very bad. The little that I've done, principal has helped me a little bit. And our president has helped you? Yes, he has helped me. Now what is needed, my brother General Pondo? I needed an operation here by next week so that I can stand. How much is the operation? They told me it's about 2.5. 2.5? Yes. Leg operation? Operation. Anyone who can operate me is okay, even if they don't give me cash. Just to operate me. So if there is a doctor here who can operate you? If there is a doctor, good doctor. It must be good doctor. To operate, to put there the screws, the metallic screws. It can help me. Abakatwegattako mbadde ngenda nensanga muganda ffe General Pondo. General Pondo bambi musajja waffe yamenyeka, mulaba abasajja bamumenya, yeetaaga buyambi, bamugambye alina okugenda ku operation, beetaaga 2.5. Kyovula mbaye temukyamulaba ku front line, yamenyeka musajja waffe General Pondo. So in case of any help, mumanyi enkola yaffe gye tutera okukola, ate si General Pondo tumunoonyezeeyo wano akantu kansooke nkamunoonyeze nga sinnaba kubeera nga neeyongerayo gye ndaga wali mu kubaweereza NUP case updates. Kansooke mmalirize wano ekya General Pondo katono, because mukimanyi nze yakwasibwa ministry eno eya disaster preparedness. Enkuba etonya, you can go there, the other side. You can go the other side.
Let us go here. Abagala okuyamba General Pondo olabenga tumunoonyezayo bambi akantu ndoza mulaba musajja ono yabeeranga ku gaadi ya president okumuwerekera okubeeranga president wonna wadde abeera naye era mumulengera essaati yaffe gyayambadde y'amaanyi g'abantu. Kyoweereza kye tulusoma wano olabenga General Pondo tumuweereza. General Pondo said they requested the 2.5M operation. 2.5M operation. Leg operation. Yes. Which hospital is that? They told me they're going to take me to Case Clinic. The doctor, he works at the Case Clinic. Case Clinic? No, we shall look for another hospital. Case Clinic. Let me reserve my comment. Let me reserve my comment for Case Clinic, but I think we shall get another hospital rather than Case Clinic. Yeah. So request people so that they can help. You have put here the number in case they think they send anything, so that we can get some financial assistance, some medical assistance. Because you've been crying for quite a long time, you've been calling me that Mr. Update come, but even me, I've been busy, my brother. No. I can't let you down. I can't let you down, my brother. I'm one of your solid supporters. I know. Since day one. Solid supporter. Since day one, my brother Pondo. I'm the first Eastern and the first Mugundi Mujakadora Yasala Wokubera Bobby from long before they become Bobby as a honorable. So I know, but I appreciate what they've done to me. What Mama President has been helping you. President has been helping me. Although there are so many people that they need help from President, his hand alone cannot be enough. That's true. I appreciate that. That is why up to where I am, because I'm still in the hospital. I'm still paying where I stay, where they come and squeeze my leg every day. Every day I'm paying where I am, and the medicine I'm taking is about 21,000 of Uganda. Every day. It's about 6 tablets I'm taking. Each is 3,500. And it's still going on. I must take it for more than maybe 3 months to heal the bones inside. That one is also not enough, not there. And I cannot knock the door. So you've been calling me. I'm sorry for that, because even me, I've been busy on the ground, my brother Pondo. Yeah, but by the moment I see you standing here, any place, I decided to stop my car so that I can help you, my brother Pondo. I never got angry with you. One reason, there are so many surgeons who are supposed to be there. There are many MPs who are supposed to look after us. Because for us, we are soldiers in the ground. We are not in any position. We are not going to hold anywhere that I'm holding for councillor. My work is to fight for all of you. Yeah, so I expect... And you was one of our president's bodyguard. That's what I know. I expect anybody else to come in, even if Mr. Affidavit is not there. There is a sister of ours. Is called no, I think he is a man. He's called Nsamba Omugabi. He has sent 36,000 for Mr. Pondo. Thank you so much, Samba, for the help that you've done, and thank you, Mr. Update, for the good work you've done. Thank you, Mr. Samba Update. has given you 36,000. Yes, thank you, Mr. Update, for standing for Buganda. I would have been one of the people yesterday, but because I'm sick, I could not go to Kavuyo. That's true. Because this is not only Buganda issue, it's all Uganda issue. When you attack one kingdom, the next kingdom will be attacked is mine. The next kingdom will be attacked for another person. I want to urge all the people who are in Tororo, all the people who are in Soroti, all the people who are in northern Uganda. It's not attack in Buganda, it's attack in Uganda. Once you hear Buganda kingdom is crying, please join hands, all of you. You must take Kukalakasa from that an side. Attack to Buganda kingdom is an attack to all cultural institutions. All cultural institutions. Because they started with the Mumbere and we kept quiet. Right now is in Buganda. Next, it's all of you. If they can attack Buganda kingdom, that is the most powerful kingdom in Uganda. How about you people? Please, let's stand up and let's say no to this impunity. I'm Opondo speaking. I'm Opondo of People Power, not Opondo of the NRM. No, I'm Opondo of People Power. I think many of you know me. I'm called General Opondo. I want to thank all of you people in diaspora who has been helping other people, other freedom fighters, the so-called Bobby Youngs when they are arrested, and other people, the Den Cities, and other children who are picked up here. I want to General thank you Jose all. has sent 50,000 on my phone. Thank you so much. General Jose. Thank you so much, General Jose. That's 83,000. Yeah. I think if I leave this work to Mr. Update to do this whole help, so that he can try to gather some amount and take me for this help, it would have been the best way. So you've been on bed list for about 1 month. 1 month and 10 days now. 1 month, 10 days, I don't move.
very sorry. It's only now 1 week I've started to Because people have been complaining that where is General Pondo? Where is the General Pondo? Where is the General Pondo? I'm broken. Someone here, these are one of the people who took me in the hospital. You can interview him. Muganda wange jebali. Mwebali kuyamba General Pondo. No, General Pondo muganda wange. Era naye mu mbeera yonna tutambudde naye. So sirine ensonga lwaki simuyamba ate nga tuli wamu nga tukolaganira wamu. Ekimulwanyisa kiba kirwanyisa ekyo yogedde bulungi nnyo. Kirwanyisa buli Munnayuganda yenna. Ffenna dusitukire wamu tuyambe General Pondo kubanga ono muganda waffe atubeereddewo mu ngeri yonna n'abaana ba bulijjo buli bwe badusiba buli bwe tugenda abaawo gavumenti ngetulwanyisa abajjukira ku pafuje nali naawe pafuje nze yamujjanjaba twali nono wamwe twali ffenna baka ambulance we twamusanga gute twali ne Pondo. So General Pondo atubeereddewo n'abantu ba bulijjo era siba people power n'obwa awulira omuntu wa bulijjo n'oba nga si waffe General Pondo abeerawo kyovula banaffe tetusobola omuleme kati mbadde mumalako mutya ne General Pondo no because musajja nga abadde mu ddwaliro okumala omwezi mulamba n'ennaku and how many days 1 month and amaze omwezi mulamba n'ennaku 10 nga so General Pondo ennaku zino takyabeerewe kubanga iwe wala ali wano mu lodge awasobola okufuna obujjanjabi bw'amangu kubanga n'omusawo yali aganya agamba no sijja kubanga ngende wa General Pondo ne dusalawo nga mwino mufunira okumpi wabeera fune kumpi wabeera ne dusalawo General Pondo abeere kumpi naffe bwe dusobola omulaba we tusobola okutegeera embeera gy'alimu amaazi gufuna amaazi g'okunaaba gufuna engoye ze okwoza so nga si byangu naye twebaza Katonda waliwo abakamuwaayo emitwalo 8 beebazeeko bazisindise njagala kwebaza buli muntu sekinoomu yenna ayimiridde ne Pondo n'abantu abamuweereza essaawa zino ku kasente fete tulina ekyetukugamba naye nga tusaba tubasabire emikisa myereere era mweyongere n'abalala okuyamba General Pondo. So tukyali namwe era tukyali balwanyi tetunaba kuzikiza era tukyali wamu ne MP waffe Honorable Segerenya tuli mabege uwo era n'abaana bafa basibibwa babeere bagumu tujja kulwana paka nga bavude nabaddeyo ne mbakyalira nakolera twalira ebintu tetunaba kuzikiza banange tukyalwana paka kusaawa esembayo kubanga obuwanguzi tuwulina tusuubira nti namwe n'abalala bonabona mu bitundu by'enjawulo mwena mutubeereremu mutusabire era mutwegateko tweyanziza nnyo banange kamba weko n'abakulu wano abalala bano bonna badde bayambako General Pondo musajja munyankole banzalere emitome eyo bushenge eyo wansi we bali kweberera muganda wange nze ku banyankole bamu abasarawo abagizire nteka kufiira Kyagulanyi Robert Kyagulanyi senta mu Baby Wine nyowe mpire y'obulamu bwanje kubeera Kyagulanyi ono General Pondo ni munywani wanje munonga 100% era amara baro batwate Rweru General Pondo yaraliwo nawe mukuru Segirinyo waroliwo so General Pondo sina kimogera kwechi musajja abadde ku struggle musajja wa Kyagulanyi musajja mulungi w'abantu okukola yalwala abadde ku ttaka nga takyalina kyakola bambi badde tuli mu bulumu bungi kubanga ono ye muna struggle kitegeera ono yasobola kulaba kye kigenda mu maaso luba tukwata yasobola turabako era nasanyuka nnyo abadde mulwadde naye lwo bakwata abaana nga batuyise ku kooti yagamba sigala wansi n'okugenda kitegeera yabeeramu omutima gw'okugamba eggwanga so mwena bakyali eyo mwena muveeyo twegate people power tuyambe eggwanga kubanga kati eggwanga lyaffe eri mu buwambe twakunula eggwanga lyaffe nsuubira 2021 tugenda kutikinga Kyagulanyi sentamu yajja kubeera omukulembeze omulungi atasosola mu mawanga oba oli Munyankole oba oli Muganda oba oli Musoga kantu awo kadde mwako kakulu nnyako kadde mwako kakulu tugenda kukyusa tugenda kunoonya Kyagulanyi sentamu ye musajja atasosola mu mawanga oba oli Munyankole oba oli Muganda oba oli Musoga tasosola mu mawanga so abantu b'emitombe Bushenyi Itendero Kabwoye Masaka pena tubagamba tikinga Kyagulanyi sentamu president omujja Madina Koko webale nnyo bantu kababeeko kye boogera ono okulwala kwa General Pondo
Madina Koko munnaye sikubulokinganga sikubulookinga Madina Koko nkulaba era oba olina obuyambi bwonna Madina Koko busindike mune tujjanjabe Genopondo bamwetaaza 2.5M leg operation gumba lyafuluma bambi tulabe nga jjanjabibwa komanda baako kyoyogera amanya gange ligenda sigala lya Africa erikola sente ate ekirala kyensoko okwebaza nebaza amanya gaviridde ddala mu diaspora bana emutuzaamu nnyo essuubi baffe Uganda ekyasooka okufa ebyenfuna ekyo kituufu emitawaana mingi nnyo egitugwako ffe ng'abalwanyi eno mwe ne mutubeereramu nga yes tubabeeramu okubalwanirirako eno gye tuli ne mwe ne mutubeereramu ku byokusapootinga byetuzaamu amaanyi ne influence gye mutuwa naffe tuba tetulwanirira bya bwereere ekirala nebaza amaanyi ge muteekamu mu kuyamba abalwanyi abafunye obuzibu nga Genopondo ate assistance gye mukola ne Segirinya Mr. Update honorable waffe waliwo n'awadde wano emitwalo 47 bamuyita Elvis David awaddeyo Opondo emitwalo Elvis David awadde emitwalo 47 agiwadde Genopondo tugenda tusenvula mpola tukwebaza muganda wange webale nnyo amaanyi g'otutaddemu ate naffe kati tweyongera bugumu nti nno nammwe abatali mu Uganda nammwe muteereddeko omukono w'ettaffaali kitegeeza nti no tugenda kweyongera amaanyi mangi nnyo ate era nga n'omulamwa gwaffe tetuguvaako gwa mission eno si election eno mission 2021 Kyagulanyi Ssentamu Robert okubeera ku bukulembeze bw'eggwanga ate nga bemukulembeza agenda okubeera owe10 kwagala butayagala mwebale nnyo tukyagenda maaso n'okuba tusaako abalwanyi wano abajjanjaba Genopondo eno naye komanda waffe kaye kabeeko naye kyayogera amanya gange bya mukama akera mu yankola enviira kamwenge wansi wa Bobby yange byava nange ndera naye kulekito jawe Evelyn Case thank you so much obuyambi wonobo buweereza tujja kuba tubutuusa ku Genopondo agambye Evelyn K ajja kuweerezaayo Opondo obuyambi enkya genda maaso amanya gange bya mukama akera mu nviira kamwenge bushenye wansi overi wa Bobby yanga javeeyo nange ndiomu kwaba bagwanyi era tetugenda gwa mulamu abanyankole bakiga baki abateesa baki bannange twefeeko eno Uganda yaffe eno si bagamba democracy naye teri democracy gyendaba okusinziira embeera gye batuyisaamu abaganda baffe Pondo webale kulwana webale kutubeereramu nawe Segirinya our honorable to be 2021 our president the 10th president Robert Kyagulanyi atasusa mu mawanga gwaliko 2021 mission akalulukako izewende mwawulira mutyanga Mr. Segirinya mwe Mr. Update bamuwadde tiketi y'amaanyi g'abantu ey'Akawempe North bannange buli omu we yali yagamba nti kyekyo Segirinya kubanga mbaddewo ge mazima era olaba mbadde ŋŋenda ne bwe ndabye Opondo ng'embeera gyali mu mbi ne ng'akaasoka enjiweewo omubiri tumuyonezayo obuyambi Opondo era kati leero waliwo enjawulo Segirinya tukwebaza nnyo kubanga otubeereramu buli mbeera yonna otubeereramu abalwadde tosobola okuyita ku muntu nga tomubuuziza kyekyo tukwebaliza wetwawulira nti wakwata tiketi ya NUP kulweka wembe walnanga abantu basanyuka era wetuli nawe tukulimu toto kitya banange njagala kwebaza abantu bonna bambeereddemu bwe batwala ebintu byange byonna mu tawuni mu Kiev ndina gundi comment gye nakola ne Segirinya naye abantu bangi abandaba bonna bagamba ono omusajja twamulaba ku lw'omusajja ono Segirinya so nagenda okulabamu nga bansindikira obuyambi naye ku lw'omusajja Segirinya so tekyansurprising okulaba nti Segirinya afunyeka kyetwali nga tusuubira ye twali nga tuteesewo embeera nga tugamba bw'atafuna kaadi at least tulina okuba nga nekyetukola paka omusajja watafune kaadi oba aje nga independent era twandimuwagidde naye lwakuba simusuubira okujja nga independent era kyenandikoze Segirinya era bwe sandifunye kaadi nandirumbye era field nenkola mirimu Segirinya yandikoze emirimu emirala kituufu naye yanziza nnyo baganda bange tulina ettiimu wano ey'abaana baffe ono komanda waffe ow'ekitalya komanda oyo Magye naye namutuuma nno Kitalya nawe nali nsevinga ku simu natekako Kitalya kubanga eno Kitalya inayo n'akasenge
naye nga ensiba gye bamusibamu tebamusiba nti alina musango gwakoze mulala obula omusango gwe bamusibira muganda waffe ono era omusango gwazza ffenna gwe tumanyi gwakuwagira Kyagulanyi kyekimusibya teri kirala omanyi mu Uganda okuwagira Kyagulanyi nagwo musango balina ne baguteeka awo balamuzi baguyina n'oguyina ti musango ki gwe bakuleetedde tikuwagira Kyagulanyi naye ogwo ffenna bagenda gutuvunaana era bwe babanga kuzimba makomera olw'okuwagira Kyagulanyi bongera amakomera amalala kubanga bannayuganda ffenna tuwagira Robert Kyagulanyi Ssentamu gwe tuwagira ffenna kitegeeza bwe kuba kuzimba makomera nga bagenda kusibiramu abawagizi bonna abawagira Kyagulanyi bongera okuzimba amalala kubanga ffe okuwagira buli lunaku tweyongera maanyi baako kyoyogera ku kulwala kwa General Pondo tuli mu munoonyeza buyambi tulabe nga asobola okufuna financial assistance agenda afune medication Madina Koko agambye atuweereza obuyambi kambukebereko bwe babutuuse Madina Koko botuwadde obuyambi bungi nnyo kambukebereko Madina Koko agambye Mr. Update keberako nsindise emitwalo 23 omanyi kitegeeza ekyo kandi tesimu erinda bo bakweziri muli bannange tusiima nnyo tusiimira ddala bannange obuyambi bwonna busobola okuweereza abalwanyi baffe aba people power abakulembeddwamu ono Kyagulanyi Ssentamu feno bannange gye tuliyo tunyigirizibwa abasajja batunyigiriza batukola buli kimu twagala naye ffe twasazeewo okubeera nga tulina okulemera ku Kyagulanyi Ssentamu kuba yakulembedde bendera yaffe eya Nuupu so tulina okubeera nga tumuwa amaanyi tulina okubeera nga tumubeereramu tulina okubeera nga mu buli ngeri yonna nti 2021 alina okutuula ku ntebe yawa pulezidenti abakoze gyonna bannange okubeera nga muyamba omukulu General Pondo mukoze kyamaanyi nnyo naye nga naffe era tubagumya nti tulina okubeerawo mu buli ngeri yonna paka last ku Kyagulanyi Ssentamu mpoza amaanyi agange Kabanda Regan maanyi ganjegere kuba ekitali bwekiri seweyogerako amaanyi agange Seku Martin ze omugwere omubwati ali mu sitwago wane Kampala bannayuganda mwenna abatulaba tubeebaza ssuubi gye mututaddemu kubanga mutuzaamu amaanyi omubeera eyo ne mwogerako eri Uganda politics wa Uganda nabwe tutaamu amaanyi kubanga kyetukola si musango kuwagira Kyagulanyi si musango era ffe twasalawo ku lw'ensi yaffe lw'emyaka zaffe ze tulimu nga kyekiseera naffe twerwanire ku ddembe lyaffe tununule eggwanga lyaffe mubana kyemalira kubanga omusajja atufuze bubi nnyo abbye eggwanga lyaffe lyonna ayagala gimalawo agimazeewo kubanga minisitule zonna sente bazibba sente z'abasomesa bazibba ZNSSF zizo bazibbye naye tiryavaayo n'ayogera ku nsonga eyo nsonga ffe Abannayuganda twagala tutwalaganye na kyemalira tusobole okulaba nti tufuna emirembe mu nsi yaffe tufune obwenkanya constitution yaffe bagirinyirira amateeka tegakyaliwo tewali demokolasi mu Uganda so Bobi Wine yenga pulezidenti waffe gwe tusuubira w'ekkumi alina essuubi nti agenda kukola kinene nnyo mu ggwanga yaffe eno okukyusa embeera eyo kubanga kati mu budde bwe tulimu tunyigirizibwa abantu tusibibwa nga tukoze emisango so mu mbeera eyo obulumi bungi nnyo bannayuganda bwe tulina nga ffe emyaka zaffe zino ze tulimu eno generation yaffe emyaka emito so abasajja abo bakola nze ndowooza nti kati bavudde ku mulamwa tebakyategeera bye bakola bawunga babuuze kati batufugisa mukono gwa kyuma naye naffe tuddeyo okulaga ensi nti kati amateeka ge gakola buli omu alina okugoberera amateeka so sikukola nga bwalowooza nga ye Sharon jango yogereko bannange mbalamusiza nnyo nze Sharon Ngaze Ajati Sharon olwaleero nva ku kkooti ya Trade Towers naye bayiyo omunene n'omumpi nakati tulese bakyasomba omusango gwa ssaawa 6 mu kkooti zonna baagala bamale nga tekyali kkooti ekola neegi naye nga omusango gwaffe kwe guli ku boodi gutambula gulaga nti gwa ssaawa 3 zennyini ez'okumakya naye ate batugaye gwa ssaawa 6 n'olwekyo tulina okweyiwayo mu bungi asobola soka olina okwambala ka red jangu nga bwe nnyambadde zeshaloni nzaanira era ayambadde bwenti naye twebeereremu nze nva ku kkooti sibagamba bya bulimba nva ku kkooti bayiyo omunene n'omumpi
basimbye wali eri ebibokisi byabwe ebya tiya gas mu bungi. Sharon, kikyoyogera ku General Opondo. General Opondo bannange yeetaaga obuyambi bwammwe mwenna abali eyo. Okugula okwo bamugambye balina tumuteeka mu byuma. So asobola ina support amuwe ku kasente akatonotono asobola okwongerako ako kalina asobola okugenda okumukola operation. So that struggle egenda okutuuka eri eyalaali nga yawona kubanga Opondo y'omu ku basajja bebamanyi betumanyi abatatya asobola okuluma mulo n'abaana baffe abaasibwa bali wano batubuzaabuza mbu ate kooti yanki ate yalubiri ate bagamba kooti ya leero nze nnize mu Friday nakati era ntuuse ku City Hall teri kitambula kooti ya City Hall tewali alimu era ntuuse nayo kuba oluguudo ali ku Twin Towers negenda ku City Hall teriyo kiriyo maybe tulinde lumu ku Friday babagamba nga 23 so that tusobole okubeera nga omusango gwaffe teriyo kikusumbuwa naye nga leero ssaawa 6 gwe musango gw'ekibiina omunene tulumba mulo. People power. Thank you so much. This is our General Opondo. Thank you so much for all the supporters. Thank you so much for diaspora. Thank you so much for all Ugandans that are watching and the non-Ugandans that are watching. I'm General Opondo. I'm very helpful that you people are helping me. I'm very, very, very grateful that you're helping me. I want to urge everybody, all non-Baganda in Uganda, to stand up for what is going on right now within Buganda region. I want all of you from other places to know that the struggle is not for Buganda, the struggle is for all Ugandans. When Buganda is attacked, all of us we attack. Please, I repeat that. Let's stand up together. We know very well that His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Mulumba is our next president. Let's fight for him. Katibawo ku mutuuzo omulala mukwano wa General Opondo. Sebo yogera kwere gwanga. People power. Amanya freedom fighter. Omupemeza mission riders. Era. Mr. General Opondo. Gamaza banabikala mwena bali musize weru. Una uli mugaba wakatwega tako tulimbea General Opondo yamenye ko okuguru. Ana muchimenti yomwana yasalawo neswago yakatandika yowe motoka ye yatusubira yatuchimaindi katwazo kwangula endebe yagenda kuvuga funguwa barabara era tusaba banegana bena bano obuyambi abayama General Opondo ngaffe aba mission riders ngaffe ba deadi ngaffe ba full soldiers umwanyi wafenga wabanga mubadde kigesa wazima kimuluma amazima kiba kimalamu amaani mu momenti wetugenda wasinga okubeera danger wetugende wasinga okubeera ekintu ekyenjawulo amagumba gafuluma gawolengera enkovu eno bweti abatwetaaga bagenda omuteza bulungi sitwaga egenda okutuuka ng'amazima alikiriya tubali tubasaba alina kyalinawo kyonna mutuyambe muyambire eddala nga muno okumanya nti ffe abalwanyi fe abagenda okutwala Kyagulanyi mu ntebe nga nammwe mutuyambako naye obaddeyo kimanyi nti waliwo abatandika ennimiro abasenere batusanga niwe bantana abatandika ogisima aboogu okumaliza ngaesimiddwa abantu 90 naye kati kale okubanga kusima musingi babasookeddwako babatandise nabo omusingi kati omulwanyi waffe ono saawa zino yeetaaga obuyambi alina kalina alina 1000 alina omutwalo alina 2 alina emitwalo kyona kyolina kibya tukisiimye nga ffe abalwanyi ba Kyagulanyi. General Opondo tumwetaaga mwezi nga gumu abenga amaze otereera tulabe ekiddako nakyemalira wadde omutumanyi gyolwoseka nekintu kino tekikwa maanyi kintu kino ekikolamu kino ebigenda mu maaso kitebe bannayuganda banagati wetukidubire kujyamunaye kasukenjeko enkofiya mwenamulaye bannayuganda onakuli batulumba nga ekitongole kya NUP nebajja nebatukamu obujagalalo nankenyi banyambula sikyalina mayinja nasigaza mbale ngato neffe tusobola kulemererwa wane batwala enkofiya batwalaki nemulina okukimanya nti bino byonna butengo abaana bali mukomero bogerako ki butengo yatwala abaana baffe batubuzabuza mulwe babaleeta entya babaleeta lwe babaleeta muzeeyi amazima kutwalidde otaleta abaana baffe ne bajja waliwo ekigenda okubaawo leero omusango gwaffe tugulinze ogwasawa mwatuganya okujja ku kooti nyewe tuli bannayuganda mwenna abaana ba bodaboda ab'obutala abatakisi yonna gye muli yonna mubeere amaaso ku masimu gammwe
alina essimu ennene ebeera ku smart yo ali ku radio ku radio wabeerawo ekino mugenda kulaba ekidda. Webaza abantu General Pondo, webaza abantu abakuyambye. Thank you so much for the help. That money is for medication. Mr. Pondo, that's why I've used that money. Nzikuwa wanonga abantu balaba abantu obebazeeko. Thank you so much for those who have helped me. I really appreciate. Madina Koko naye contribution ye kwelio. Madina Koko, thank you, plus all others. I would like to thank you very, very much. I don't know how much I can appreciate you, but thank you very much for all the help that you've given me. I have few words. I'm not a man of words. I may not have a lot of words, but inside me here, I really appreciate. I'm sure you can see. I appreciate. Okay. I'm going to keep this money to try to add to make it so that I can make to go for an operation if it's possible. I don't know, Mr. Sejena, how much it is. Count. Yeah. Count the money. Count the money, Pondo. Another one, count the money. Abakatwegattako General Pondo esente zemusonze zizo nzimuwadde ekiseera zino ali mu zibala abenga abawa executive figure 40 240. You count again. Ozimpaddeko bali emanyi tiimu ebadde wano naye nga sinza girekerera yenkola gyetukolamu so embeera bwete bweri bannaye ndowooza mulengera ebyaffe bya accountability. Opondo azifunye mu ngalo 5 Opondo azifunye mu ngalo 5 Okay. Wabaddewo n'omulala wano omuganda waffe naye agamugatangoyo w'ekitaliansesa mukyala we naye bambi yazadde bamukwatidde mu ddwaliro naye ne tumucontributingira kuba munange bonna baffe basitwago naye ne tumucontributingira adduke ajjeyo omukyala mu ddwaliro bamukwatiddeyo. Ana abasajja kasaba kutegeera bannaye nti oli wa people power bo bamanyi nti Mr. Update gyali eyo omukyala katumukwate bajooga okwata otyo omuntu woli nti ali mu ddwaliro. So yembeera bwetyo bwe tugitambuza kuba General Pondo mbadde mpitawo bambi nga tayina abadde talina ne tukitegeeza. Elvis David, thank you. Madina Koko, thank you. Madina Koko, thank you. N'abalala mwenna abacontributing, thank you so much. At least that's a good beginning. That is a good beginning. Been there so much for me. He comes and visits me where I'm renting the lodge where I'm staying. Mugana fake Sky Soldier. Sky Soldier. The updates online page. Sorry, Manyilas. Betty Sonko, thank you so much, Betty Sonko. Nalongo gift yo ngambe nawe koli. Betty Sonko tuzigaseko kuno kuze tuwadde General Pondo. Tena maso. Ngamba wafetwali wano. Abaye bali batusaze ko wano ngabeza ko bagoba bave wano. Abaye nga bagenda kuleta police ate wano. Lwaki bagoba lwali awo akulawo. General Pondo na neyo kona bwati nagwa. Kumenyeka. Ebanga liwadde liyise naye nga tujja bwe tumulambulako tuddayo mpola adanga ina makatono nga kamuletera akamuyambesa naye nga era okulaba kubadde tukyagaanyi era nga badde asula ne wano wansi mu lodge naye nga nakyalina bamba muyambi General Pondo za mwena mumutegeera Betty Sonko, thank you. Obuyambi bwonna tubuwadde General Pondo. Namwena abasobodde okumuwayo akatono koolina obo gase kusitwage gase tofaali kubanga General Pondo bambi abaddengawo wano mu buli mbeera yonna. President wa Fali wanga General Pondo abeera wasawa amanyi gonna n'alwanagana n'obusirikale bonna okulaba nga tuli tutwala nakyemalira mu mbeera yonna. Naye nga alojja kunkonako. So embeera bwetyo bweri yabadde Sky Soldier kale katika neeyongereyo ate mu nteekateeka endala naye obuyambi bwonna bwe muwadde Sky Soldier
mwebale nnyo mwebalire ddala mwebalire nnyo mwebalire ddala